nafiirwa mukwano gwange nnyo nafiirwa mukwano gwange era alabika avudde mu nsi nga ekkanisa y'abalokole gyalinyeemu house of prayer yokka ate n'akomawo n'ogwokubiri era gwe yasembayo ogwo pasita tamale mirundi simulabanga mu kyaki y'abalokole abadde si mujjumbize nnyo wa kyaki wadde yiye eya kereziya katolika naye tagijjumbira nnyo yanjagala ng'omuntu nange namwagala tubadde tulina ebitugatta tuva ku luguudo lumu ebitugatta ffenna tulinamu ku bwongo obwogera obutereevu